Ate ddo oluvannyuma olw'okuba ng'ate ekitemula bantu nakyo kyeyongedde okwata wansi ne waggulu, abamu abakakasizza nti eno Muhoozi Project ate n'abalala ne batunnyonnyola zi security alerts ez'enjawulo. Essaawa zino update gye nkuletedde kwe kuba nga ye omukulu Jeno Muhoozi ate abasajja bavuddeyo ne baba nga bamudraginze oba bamutute mu East Africa kanikoti olwembera iyo kubanga iye gwanyiza entebe iyo wa presidenti. Omukulu bamutute mu East African Court olwabalo ya benja ulo elanga echavalete dokole chintu chino bagala ate koti eno esalewo nti omukulu tagenda kudamu kusavinga mumaje ate tagenda kudamu ku addressing political rallies kabibere ebibina ebinja ulo. Era mu mbere yo bavude ne baga manti koti eno eno kubanga ekolerawo immediately basobola kubanga te omukulu Muhoozi bamugema kubanga ekitofu kiri nti ye ebintu byakola byonna biriirigo. Tuyinza kubanga te okyali serving officer mu maje ate nga okola political rallies kiba kiragira ddala nti ate walya mu nsi yo olukwe. Naye engeri gye kiri nti ate eyitibwa bbula ya muzaala bo kyonna kye bakola teri kuba ku mukono. Naye nga baloya bagambye balayidde okufiira ku fayiro making sure nti omukulu bamukaba annyonnyole ekituufu, annyonnyole lwaki akola zi political rallies, lwaki akola zi public gatherings, lwaki akola ebintu eby'enjawulo ng'ate akyali mu magye okusinziira ate ku reports ezifuluma. Naye nga tugamba omupya ku PROJOURN media subscribing tulabikenti tuyongerayo katwetololemu katono tukomewo ne update.